Kubuli n'okubeera. Abamu kubayo kyebwa asidi mu ngeye yetiyuko omuli baami baabwe banjokya mukyala wange yanjira asidi mujja wange yanjira asidi mulirwana twayombera kutaka nanjira asidi bambi balina ekibiina kye bayita care save wali ekisaasi kibakuŋŋaanyiza okubabudaabuda bakina nayo kyebwa asidi bambi basosolebwa bagamba nti bw'ogenda okusaba ssente mbusimanyi za parish modo oli akutunuulira nga wajja asidi n'azikumma. Jukira obufaananyi bwe bakuba buba tebufaanagana na feesi yo. Kakati abantu olukuba ekifaananyi bagamba kano akafaananyi sikako. Abalala baziba amaaso tegakyalimu tebakyakola kibuli yayibwa asidi bali awo. Guno muze mubi nnyo muze mubi nnyo. Ensi omuntu buli lw'omanya nti kyenkola munnange enkya nange siriiwo mbasaasira nnyo mmwe. Naddala babikola olw'ebyenfuna n'olw'okwagala. Kati omuntu omwagala tekimuyisa asidi kyeki. Kuba alina akasobyo kaakoze kyebula nga nze omuntu bulanga nti anjagala ndaba andeetera mitawaana myereere okiregeera nze omuntu bulanga nti anjagala ndaba mitawaana kati gw'oyagala ate omuyiira asidi waakyo abo nna bwe boogera boogera bintu byakwagala na bba wange eyanjira mukwana wange eyanjira mukazi wange omuto eyanjira bombo clat blood clat. Katumale okulaba bambi nga boogera naddala ensonga ezibaluma bwe babadde wali mu keya nga balina aba keya save abagezaako okulaba nga babalabirira mu ngeri yonna. Sooka batuwe tulabe. Kadi wa myaka 75 bamuwa ssente. Nze ndi wa myaka 3 nina abaana neetaaga okulya neetaaga obaweerera naye nga sisobola. Twetaaga naffe batufunireyo omulimu oba ensimbi ze batusobola otuwangayo ez'okwekulaakulanya twekulaakulanya. Batusekerera mu public. Twetya tutyo tambula mu bantu. Mba wange eyanjokya. Naye nze ndina okusoomoozebwa kungi kw'empiseemu. Kyovola bampulidde bannange bonna babyogera wano. Naye ogenda olumu n'ogamba nti ngende neewoleko ssente. Batuweeko ssente. Oli akutunuulira bw'ati naddala ezo ze gavumenti ze yateekawo. Tunuulira bw'ati n'akulaba nga ggwe tolina ky'okola ki ky'osobola. Sanga egisinga egy'okwokyebwa abantu asidi n'amazzi nakitegiroopebwa. Bitundu 17 byokka bye tumanyaako bye bigenda mu mbuga za poliisi ne mawulire namu yomu reportinga. So ebitundu 83 those cases are not reported. Ensonga ezo teziroopebwa. Today abatulabe nga bo tebatusalira musango kuba tetusobola kukyuka. Plastic surgery si nyangu ogifuna. Naye bo batulabe nga bo nga we bali kuba naffe tubeera tetwakyeyagalira. Wala wano mukyala juzi gwe twasomako ono mawulire gwe baayo kya wano ebitundu nzijukira mukyala ono baamwokya agamba nti mulirwanaawe bateebereza nti yali mulirwanaawe kuba yayokyebwa mu kinaabiro ne muwalaawe yali amuleetedde mazzi n'alaba omukyala n'akadomola kumpi n'ekinaabiro n'abayiira era nga bw'amala obayira asidi bonna twabalabako ng'ate omukyala yalina lubuto mbeera nga sinungi. Omusango gwe gutandise okuwulirizibwa leero mu kkooti nga bawozesa ono munne auma yali atebereza okuba nti ye yali ayagala bba n'abato n'asobola okubanga yamuyiira amazzi. Katumala obbalaba mbeera yabaagalana yeereetera okuyiira abantu asidi simanyi kiri kitya. Katumala okulaba kibadde mu kkooti nga bawozesa ono eyayiira munne asidi. Chance jetuni na muko nti omwana afunye muko empemba wemba obokubera nga atambula tambulako ne
ebyongere biwundu bichamuluma kubawe togerera abambere eno kati je tulimu no kutukwavako deba fenabo basobodde ne babaleta ko mu koti nabo ne basobola okuwa obujulizi obwabwe era twebaza nnyo media zonna buli omu aina kyatuyambyeko omwana wa foyo akyetaaga obuyambi obw'amaanyi kuba kati yafunye obulema bye babadde asobola okukola takyabisobola naye oba kitongole oba muntu kinno omu asobola otukwatira ku mwana waffe aveeyo atuyambeko. Kino nkyogera mwana si kirungi kuzanyira ku baana b'abantu n'ekirala bannanga ebintu by'okwagala kibi nnyo okwetugga ku muntu. Lito jedda nali neetugga nnyo ku bantu naye kati ndi muvubuka atayagala kwetugga ku bantu kuba buli bwetugga nnyo ku muntu otandika okufuuka omutemu. Yankola kino mwana nange nteeka omukola kino okwesasuza. Imagine kati omwana omuto atabiriimu naye nyini nyini yakikola bw'otunuulira omwana oyo omuto kimanyi naawe kiruma. Wadoba weekaza mu kkooti sinze simanyi biki nali siriiwo. Ne muliero sigala uliranga. Kati bw'osanga mawa yali tojjo mba sagala kwogera naawe nga toliiko bulemu. Mba ndaba kimenya mateeka era mba ndaba ndi mudaawa. Nze litojjo mba njagala mmala kukikola. Ne mmangamba ategedde yenze kati omwana wange mba musasudde.